Butamanya gyonna kola ki kuddukira na butakola kyotegeddwa kola gamba nti amiina. Haleluya. Naye mu Bayibuli eno ebintu byenzizenzuula okuvira gye twatandikira bassebo ne bannyabo obunyiikivu obumalirivu kintu kikulu nnyo. Amen. Kintu kiki kikulu nnyo mulambo omukkiriza omulokola n'awangula. Haleluya. Era Mukama ayagala nti abajjukiza abange temukoowanga emisana n'ekiro nange ne mukola ki okuwummula. Toteekeddwa kukoowa. That is Isaiah chapter 62 verse what 6 from verse 6 I think. Nti abajjukiza abange temukola ki temukoowa nange ne mukuwummula. Ekyo kikulu nnyo. Mulokole eggulu likusuubira okola ki okulemerako. Regardless of the situation, regardless of what condition is going through. That's why in nti Yesu Bible kama nti nalemerako. Bible kama nti nalemerako kama fe Yesu. Hallelujah. Wakati mu bulumi yalemerako. So ekigenda okuwanguza kulemerako Sara, kulemera Katonda ojja kuwangula mu linnya lya Yesu. Amen. Era kino kizula nti wonna abajjukiza abange temukuwanga emisana n'ekiro okutuusa nga fudde Yerusalemu ettendo. Nange nemo okuwummula okutuusa nga fudde Yerusalemu ettendo. Okutuusa Katonda nga atukiriza bye yayogera. Toteekeddwa kuwummula. Amen. Oteekeddwa kulemerako. So Bayibuli egamba etya katusome mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amasoma kati baffe tusomere okubala 27. Amen. Tonatuukayo kasome. Then came the daughters of Zelophehad, the sons of Ephah, the son of Gilead, the son of the son of Manasseh, of the families of Manasseh, the son of Joseph. And these are the names of his daughters: Mahlah, Noah, and Hoglah. Amen. And Milcah, and Tazza. And they stood before Moses and before Eleazar the priest, and before the princes of all generations by the door of the tabernacle of the congregation, saying, Our father died in the wilderness, and he was not in the company of them that gathered themselves together against the Lord in the company of Korah, but died in his own sin and had no sons. Why should the name of our father be done away from among his family? Because he has no son. Give unto us therefore a possession among the brethren of our father. And Moses brought their cause before the Lord. And the Lord spoke unto Moses, saying, The daughters of Zelophehad, speak right, thou shalt surely give them a possession. Thou shalt surely give them a possession. Thou shalt surely give them a possession of an inheritance among their father's brethren. And thou shalt cause the inheritance of their father to pass unto them. And thou shalt speak unto the children of Israel, saying, If a man die and have no son, then shall cause his inheritance to pass unto his daughters. Gamba nti amina. Bayibuli gamba nti abaana bano kitaabwe n'afa. Naye engeri gy'afaamu weewawula nkwadde nga yalina ebyali byasoba. Gamba nti amina. Teyalimu abo abaali bakola ki? Abaali tebamanyi Katonda. Amen. Bayibuli egamba nti kitaabwe bwe yafa ne batuuka okugabana obusika bwabwe. Obusika bwa kitaabwe batuuka okugabira bazadde baabwe obusika. Gamba nti amina. Bwe batuuka okugaba obusika, abaana bano olw'okuba nti nno bo kitaabwe yali tayazaala mwana wa bulenzi, obusika bwabwe baganda ba kitaawe ne baagala okubeddiza bonna. Yesu mazima. In other words, ono omusajja yalinganga atakyaliwo completely. Newankubadde nga yalina abaana b'obuwala, because abaana b'obuwala baali tebali recognized in that generation as heirs. Amen. So tebaasika. Yesu mazima.
ndozolaba ensi erina emitendera, ensi erina protocols, ensi erina engeri gye yagala okukolamu ebintu. Naye nkulayirira mu linnya erya Yesu, ensonga zo bw'onaaziyimusa eri Katonda, Katonda agenda kusala, si kusinziira nga nsi bw'eyagala, naye kusinziira nga bw'ekigwanidde mu linnya erya Yesu. Naye okusinziira nga kusaba kwo, okitegeera kyengamba? Okusinziira nga kukola ki? Abaana bano bassebo ne bannyabo tekyali kitandikidde ku bo. Wangi mu mulembe ogwo baali mu mbeera efaanana bw'ekyo, naye ate ekyembi bo tebaamanya kyakola. Yesu mazima, oba tebaakola kye baali bateekeddwa kukola, oba tebalina mbala yaba Katonda ey'okulemerako. Katonda waffe embala ye yakulemerako, gamba nti amiina. Ensi yalibadde yagivaako, naye Bayibuli egamba okubira ddala eri mu kutandika mu lubereberye, ensi bwe yava omuntu yava mu kitiibwa kya Katonda, Katonda yalemerako okutuusa ng'akomyewo gyali. Yesu mazima, okulemerako kya bwa Katonda, obutalemerako si kya bwa Katonda. Gamba nti amiina. Okulemerako kya bwaki? Era gwalemerako, okulemerako okwo bassebo ne banyabo ne bw'obanga tomanyi Katonda ajja kwegattako mu linnya erya Yesu. You look at the Bible, people who did not even know God, but because of their persistence, God, they earned righteousness before God. Mulimu mu Bible n'abantu bangi nga bali tebamanyi Katonda, nga bali tebamanyi Katonda, naye olw'okuba bali persistent, bassebo ne banyabo, Katonda balaba ekisa kya Katonda. At the end of it all, they were determined and persistent. Are you determined enough? These girls were determined. That's why they could not let their father's inheritance just pass by. They had to cling to it until it is given to them. By the time Moses says, and Moses took their cause to God. That means had he to discuss it with elders, he already knew what would happen next. Oyagala nnyo twalira abantu, oyagala nnyo abantu bawuliriza ensonga zo okusinga Katonda wo, naye abantu tebasobola kulamula nga bw'oteekeddwa kulamulwa. Katonda yekka asobola okulamula obutuufu. Naye kiva ku ki? Katonda anoonya obumalirivu bwo, anoonya persistence, anoonya determination yo, okakasa nti ekyo bwe kiteekeddwa okuba. Hallelujah. Basibu ne banyawo ebintu bisoboka. Tumulira Mariamu Magdalene. This woman, according to all protocols, she didn't qualify. But because she knew what she was persistent, she was determined. I'm telling you, she was determined more than the word itself. Because just ask yourself some questions. How did she manage to maneuver through the security, the protocols into the house of the Pharisee and to get to the feet of our Lord Jesus Christ? How did she manage to do that? Moreover, with her image. And everybody knew her. Nobody did not know her. Everybody knew her. She was like a bad black of Uganda. By that time, Gamma. Yes, she was good. But I want to assure you, child of God, persist in your cause. The Lord will fulfill it in the name of Jesus. Persist. Be determined. Be dedicated. The Lord will do it in the mighty name of Jesus. Let me tell you, that's what is going to earn you righteousness before Him. It's going to earn you righteousness. Nze kamba bulire kama zonga tufu ono mukyali yatasanide naye obumalirivu bwe Mukama afaga amanedda mulaba batasanide naye nze ndaba ng'asanide abawala bano bayimira maaso ga Musa. Abakadde bonna bonna kyali kyagwa abakadde bonna ab'omulembe ogwo nga tebasobola nakikkiriza, tebasobola. Why do you think these ladies had to make their meeting point at the tabernacle, the place of gathering? Kati bano tulina bakwasiriza wali tulina bakwasiriza ensi esobola okuteesa
ne Katonda watanateesa lindako okwesalira omusango gamba nti amiina. Lindako okuwanika ensi geeteese naye Katonda baba tanateesa. Mulokole lindako okuwanika ebintu bikyasoboka mu linnya lya Mukama nfaani. Mulokole byonna bikyasoboka mu linnya lya Mukama nfaani. Obuzibu buli we are not determined enough. Salvation needs determination. It needs consistency. Obulokozi bwetaaga omuntu omumalirivu. Okulaba omukono gwa Katonda bwetaaga mumalirivu. Genda otulye mu Bayibuli. Kaana, what happened to Hannah? Determination. Consistency. The Bible says, and she went. Yabalekana ku mmere nga balya. Kiregeeza yali mu kusiiba. Ateekera okuba yali mu kusiiba. N'abaleka ku mmere, baleka nti nga bali mu kulya, bali mu kunywa. Kaana n'ayambuka ku yeekaalu. Bwe yatuukayo n'adda n'alemerako ng'ensonga yagimanye. Kubanga ensonga yagitwalibwa bbaawe nga nene bbaawe tagitegeera. Naye Kaana tofaayo kasita nkwagala nnyo. Bayibuli eraba Penina nga ensonga ye yagifuula kisekererwa. This woman n'atuuka ne ku ddaala bassebo nebanyo. Bayibuli eraba nti yayambuka n'atandika okusaba n'abanga atamidde. Kabona naye byamusuukako n'agamba Kaana n'atuusaawo okutamirukuka. N'amugamba ssebo waakitegedde nno omuddu wo si kutamirukuka naye emmeme ye yenyiikadde. Neetaaga okuva eri Katonda nesinabiraba. Sisobola kumatira okutuusa nga mbirabyeko. Bakagamba nti waliwo byotasobola kumatira okutuusa nga obirabyeko. Omanyi ekitwala kulemerako. N'agamba sisobola kumatira. Omulokole anaawangula. Omulokole agenda okuba ekiwa kya Katonda. Oteekeddwa okubaako ebintu by'okola nga biraga obutali bumativu ku lwawo wooli. Ebisiibo byetusiiba oli bwakusanga osiiba ennaku 4 ayinza n'okwewuunya. Bano bategeera bulungi tamanyi kye tuliko. Tamanyi kye twetaaga. Ate nagambye naana tujja gayisaamu paka nga atwanukudde. Tujja gayisaamu mpaka nga gulu ate okugwako twasiiba 7 mu lumu ne tuzikuba wali. Wanje gwe kankubulire okusiba kajiini akataliimu yadde n'eddoola tekagasa. Kuleesegaliza amaanyi gamba nti amiina. Tekagasa okusiba kajiini akataliimu yadde okusiba kajiini nga manyi nga anytime bana mayinza okujja n'akugula. Oli atalina Katonda gw'olina, my God, awo ojja kufiirawo. Simanyi erigwe. Gwe obuzibu olina nti waliwo ebikuyinula. Olinayo ekyannamukaaka. Bwe bigaana e Kampala ng'oddukira ekyannamukaaka. Nze siinayo walawo enzira. Bayibuli egamba abawala bano ne bajja maaso ga Musa ne bamugamba ssebo. Ne kabona yaliwo Eriyeeza n'amugamba ssebo nabbi Musa. Tukimanyi bulungi nti tekikkirizika mu Isirayiri mwana wa bwala kutwala busika. Naye okuva na leero kati ensonga yaffe tugijje mu beekika, tugijje mu bafamire, tugireese eri Katonda. Naawe kenyini bambi please tosalawo nga gwe gitwale eri Katonda. Gamba nti amiina. Waliwo olina otuuka nga ensonga zo wena nozijja ku levo ya kabona. Okategeeraako direct. Kati bwejali kabona balina amabanja
wakitegedde mu Ssekabaka ekyokubiri baba n'amabanja bannabbi balina ebibateganya oyinza omusanga mutanyinga si ntuufu nga takonekitinze bulungi gamba nti amiina nga lowooza ku mabanja nga landlord yamukedde omutwe gulimu mabanja. That's why it's very important, child of God, to learn how to pray. Olwo eseza ali kana yasanga kabona ali off Omuntu asobosa amutalira watu otamiruku kuse yali omwenge yali awunyawalaki hey kana yanduza yagenda okulaba nikagamba ensonga eno kubanga olina tewali agitegeera. Okimanyi waliwo okubanga ensonga tewali agitegeera ojjako gwe ne Katonda. Okimanyi ekyo? Kati ekyo kirina okuwa driving force. okozeewo ki? Bw'okimanyi ekyo okozeewo ki? Ekyo kibuuzo. Okozeewo ki? Ebisiibo bye twagala okusiira bino bye tulimu. Kale bwe tubanga tetusaanidde mu birala obumalivu wava otuweesa obutuukirivu mu maaso ge. Bassebo ne bannyabo waliwo n'ojja okunyonyola ebintu ng'abantu babitegeera nga tebayinza bitegeera nga ne bw'obinyonyola otya tebajja bitegeera. Oyo tewali kiri waggulu we byonna abisobola. Byonna abisobola. Bayibuli egamba nti Musa n'azitwala eri Katonda bassebo ne bannyabo Katonda kyava agamba nti okuva na leero Musa abo abaana be boogedde no bituufu. Bayibuli begamba and the Lord said they have spoken right. Before men they had spoken wrong. Woe unto you who is waiting for approvals of men. Because man has got a limit that he cannot go beyond. What Katonda naye mugezi singa omuntu yamuwa ekyonna n'amalayo omuntu yali tamusemutamusi yali mutagulaluseeko gambako nti amiina. N'amugamba nti sebo ensonga eno okuva na leero ngitadde si abantu kati evudde emikono gy'abantu. Okuva na leero kigenda kubeera ng'abaana bwe baogedde. Okimanyi nti mulokole nabagamba juzi nti waliwo ebintu nga gwalina okusetinga peesi yabyo. Kati obadde okigamba ku peesi y'abajjajjaabo oli ku mabanja g'abajjajjaabo ge beewola. Bayibuli gamba omukyalo oli abaana be ne babeeramu nga babatwala mu buddu ku lw'ebbanja lya kitabo. Oteekeddwa okubaka ebintu by'okyusa nga tebibangawo. Tubikyusiza mu ssaala. Tewalokoka kufaanana balala, tewalokoka kufaanana bajjajjaabo oba basengaabo oba baganda bo oba baani. Walokoka kubaako by'okyusa nga buli muntu yona yafunagabe oyo Katonda. Omuntu oyo alina Katonda. Gambako nti amiina. Bisoboka okutuusa ensonga eyo ng'eramuddwa. Toteekeddwa givaako, oteekeddwa okumalirira, oteekeddwa okusinzira ng'omukyala Namwandu mu Luka 18. Bayibuli egamba nti omukyala ono n'alemera ku mulamuzi. Osanga ne Musa n'atandise okwebuzaabuza ate ab'ekikomo okuba emiggo. Agamba kaakati Mukama n'agamba nti okuva na leero kigenda kubeera mu basi nti omuntu yenna bw'afa nga talina mwana wa bulenzi obusika bwe babuwenga abawala. We are here to break world records. Mama, we are here to break world. Ate batulise tolooza nti no ng'obyogeramu otyo bangi bajja kukkiririzaamu. Tebakkiririzaamu. N'abatulira bawulira afa bagulira eddala. Kanisa wala osobola okuzimba ekkanisa mu kibuga kino ennene nga bwe bagamba tujja gizimba.
two judges are not basing on their approvals, but on the approval of heavens. We are seeking for heavenly approval, not earthly approval. Thank you so much. We are seeking for heavenly approvals, not earthly approvals. Kati omuntu amanyi nti asiringa heavenly approval, osaba nga atayagala kumanya. Obense yogera mama bana nakyo kyamutuuseko yene nakagwerede kanzigwerere ate ngetekako weki lokeja ate mundwadde entumbi esejja kwogera yogera oba birungi oba bibi ejasigala ngekolerera. I've come to a point, child of God, whereby I'm no longer moved by what the world has to say. I am only moved by what heaven has to say. Amen. Botambuze bigere mama neba nakasho katola chibu hasizo oyo batasoya ndinomo ya kagari banangelele ate bofuna muno atembu yabye kakati gwe mulokole bwe tagachi. Yes. Let the world judge as I pray. Balinde kebana yogera cheka tutubachimu chako. You know, yesterday I had an opportunity to share, to talk. What? Now the government said no. Bakala bakakorona balinde zibye mudawuzije kati gwe mulokole simanyi naye nze nina byenjagala okulaba Katonda naawe ajabikola. Ate bino sibyogera lwakuba nti no gweoli onzizaamu amaanyi. Naawe nkimanyi tuli kuvita waliwo tuyinza okutuuka n'onafuwa n'ogamba basanze ekanise kale gwe wanika nze sigenda kuwanika. Gamba nti amiina. Bayibuli egamba n'amugamba nti okuva na leero kibeere bwe kiti kibeera ngabo kibadde. Nabo bwe mulaba nga batasaana kati mbasaaniza Katonda agenda kusaaniza gyobadde tosaana mu linnya lya Yesu. Ate wuliriza nga tasoose kwebuuza ku kika kyewammwe ebananga twalira byenyo singa Katonda nali asooka kwebuuza ku bantu okutuyamba twalira bye. Nkubuulidde amazima matuufu. I was talking to someone yesterday. I was doing some counseling, but you know what? I know what to go about that. I know what to go with him. Yes, she was. I'm going to win you. I'm going to win you. Kumbe. Amweyimirira oba amwogerera gyatali ali yagenda musigamti oyo osaga musaga alina zifaamu alina kaseke alina zifaamu omusajja kalina nazifaamu amba gwe gabulemu kusabasala oli awo mala budde musobanyi ngeza kulaba ku jjajja sobanyi ngeza kulaba kwani jjajja agenda omulabe naye genda omulabe ng'osooka okumwetikira omugaati. Ogenda wajjajja ogenda okutima feneewe kunayesegereza amaanyi awo ogenda kuva omulokole ova ku ddaala erifaanana bwe lityo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliyo emisambu egimu nga girawula bimotoka ne gidduka nga tolagala gigoba. Nze nagiragenda nali ngenza nagenda okusabira Yesu yebazibu simanyi oliyaleta eddogo simanyi olera biki naye natuuka obutuusi ennyambala yokka omuzimu gwadduka. Gwe abasawo bali balaka bambadde esuuti enyirira nolabikako omusawo bwe yambadde esuuti bajjajja tebakyalako olwo kubera Yesu engalo amaanyi otegera kubanga ogenze bwe yambadde ebifaanana ng'embugobugo omanyengala bitaliyo tebakyalako olwo. Gwe ngusalidde
kusaaniza eggulu libikusaanize mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Petition the heavens. Petition the heavens. Petition it. I'm telling you, you will never be disappointed. Huh? You will not be disappointed. Mwekamba wulireka Uganda ebintu bisoka nze abantu bonna bena byabawangudde mulamu abamu tebagala kwogera byama naye kankubuulire ebintu biryayo kusiiba kusaba nga bisatu nakusiba. That's what changed people's lives. Wanga ate bwolekayo okusi bw'osiiba n'osaba n'otasiga oyinza okubeera mutuukirivu nnyo nga ggwe abantu bakulabirako omukisa naye nga gwe togulaba. Tokirabangako ng'osobola okusabira omuntu oba abantu osobola okubeera kumpi n'abantu bo ne baweebwa omukisa nnyo ne baweebwa omukisa naye nga gwe ssebo oli mu kutwagolinga kanaawe okwejja mu bunnya saba siiba obutuukirivu amafuta gakke bulungi ate gagule n'ekiki kalali buli w'osaba n'osiiba n'osiga amafuta bwe gakka gatandika okukulukuta oba ogagulidde olujja okusiga kuba kugula luggi olw'amafuta oluli mulamu bwo kati bwe gafuluma bwe gati ekiyingira omukisa gamba oti amin because amafuta gegaleka omukisa isn't it? Yes. Naye bw'osaba n'osiba nali nayo kabalukula abagudde eddalu n'agwa eddalu ng'amafuta mangi gamwetiddeko obungi okimanyi amafuta gasula eddalu olwakutirako obungi nga tomanyi kyagakozesa temukimanyi. Yes. Ganoonye nno ng'omanyi ekyokukola ate tujja kuzaala ng'oyogera weka ebiri tokyazikuba oliyo. I'm telling you, anointing is like a double-edged sword. Double-edged sword. Gwe gakwebala nagakozesa ng'omanyi kyogakozesa gayinza okukyukira mpwe kenyini negakolamu omulimu. Hallelujah! Gamba ati ayi Yesu webaza olw'akamwezi kaleero nyambaza ekisa nyambaza amafuta agakyusa obulamu agakutula ebikoligo okugulumiza erinnya lyo mu linnya lyayi Mukama mweneenyumirizanga ennaku zonna. Amen. Hallelujah. Yes. So then hold on your offerings.